Aba abasajja abajja okunnona baasanga ndi mu kutikka mmotoka mpaakinga bintu ne bandeeta nga tebampadde excuse yonna. Bwe natuuka wano bye wawulira njogera nga nkuba amasimu nayogera nga Naasane na Aruna mbabuulira bwe babalansinga amasente okugaba mmotoka amafuta okusindika ssente z'omusolo kubanga nze nnyini byo ndi munda ndi musibe mukwano. Hajjati ebintu byonna bigenda kuggwaawo sikola omanyi bwe mbeera awo owulira bwe mbeera ku ssimu mirimu ngikolera ku ssimu nze nnyini gyo nze bwongo. Kwano nzikiriza nkuwa amakaago ate era mbadde nga zimba ku lulwo ne kye baŋŋambye bwe kiba kikyuseemu nakyo sikigaanye nja kikukolera. Ekiwulidde Hajjati nzija mu mbeera eno tuyongera mu buzito ekya ssente okimanyi Hajjati ssente eyange ebayiyo sina ssente gye mbadde nkukisa ate ng'ekyo kivuddeko Hajjati sikiwa nti embeera eno egenda kubeerawo etwawule ne bwe tunaaba twawukanye naye kijja kuyita omwezi gumu myezi ebiri era tuddemu twogere tuddemu tudisikaasinge tuyina abaana. Mukwano mbeereraawo nzikakkanyiriza ku busungu nzikakkanyiriza ku busungu Hajjati abantu abali emabega w'embeera zonna tewali ajja kuwa divayisi ya kunzikakkanyiriza mbeera eno wabula buli omu ajja kuteerawo mbeera ya kazito. Essaawa eno bino bye nnimu Hajjati bikulaga ekifaananyi bulijjo kye nkugamba nti ali nayawukana na buli muyaaye yenna gwe wali omanyiiko. Essaawa eno singa bonna obalaba wano era singa bali mu kudduka eri n'eno naye wallahi binnaye Hajjati wadde wano ku poliisi siina muntu n'omu wadde gwenna wadde nnusu olukumi kuba siina ssente. Kye nakukaabiridde ne nkugamba Hajjati nakugambye Hajjati sinna kye ŋŋenda kukyusa mu mbeera za bulamu bwange bwe mbadde ntambula naawe nja sigala nga ndabirira abaana baffe nja sigala nga nkulabirira mu makaago ne bwe naaba siriiyo Hajjati nja sigala nga nkulabirira mukwano sijja kutenguwa kuba kino ekiriwo nkimanyi kijja tuuka ekiseera munga ajja kitujjirawo oba ORC munga ajja tuteerawo embeera etuwa amazima gaakyo. Ne mukwano jangu nzije mu kkomera oba ogende mu ddwaliro nti obedda abafande bankubira nga balina okutwala mu ddwaliro bakuggyeko DNA ba Hajjati kati wulira nkubuulire kino abasajja baagambye wawulira yogera mbone bona abo bimaliriza nange mbona bo nga bo baagala emiliyoni munaana ku poliisi Hajjati emiliyoni omunaana ezo zaali baddewo eziri oba ezo emiliyoni 15 ze baŋŋambye ze mwagala eza kaasi ennyumba yo ddala yaali badde ekyayimiridde wali mukwano ennyumba gye nnali nakusuubiza ng'olina nakiyingira mu Desemba kyekyali ekirooto kyange. Bulijjo nyomba naawe kuva ku biragalalagala obirabye ebiragala byonywa mama Asumani byakufumbira ne byemunywa ne Hasani obirabye ebivuddemu kubanga wafuuka nsolo. Teri muntu yakola asobola kusobya ku mwana we ng'ali nnomo. Olabye nti mbadde nkwagala nnyo okugamba ng'okuva ku njaga nga mmanyi ekigendo bivaamu era onjagala sigamba nti obadde onjagala era onjagala era nga bw'obadde owaana mukyala wo nga bw'ali omukkakkamu nga ky'omugamba kyakola okirabye nti abadde ngaakuwa butwa nkirabye mungu ajja kwolekeza omuntu abadde akwetaaga mu bulamu bwo okusinga oyo akunoonyako nti sirina kumugaana kyakola kyonna kuba sirina we mbeera nina kumugondera kubanga wano we nina okufiira nze nakugamba siri mwekyo kati mukwano mpuliriza olaba kye mbadde nga nkugaana era nga nkugamba obulabe obuli mu njaga
Kati nno mpuliriza mukwano. Era mu kifo kubanga nze mulingamba biragalalagala byokosa bye byakutuusa kwekyo. Onaye mulingangamba nti ddala ali bw'aba akola revenge nti yakola revenge okukola bw'ati omwana wange ddala mba namukola ki. Omuntu gwe nazza mu bulamu bwange ne mwongera n'omwana omulala. Ekyokulala tolina kyewampadde nze kigenda kujjawo bulumi bundi ku mutima. Ennyumba gy'ogamba gy'ogaba ogigabira baana bo babiri gye wanzaalamu ate nga ne bw'oba towandigabye kati era obadde oteekwako kubawa kuba baana bo so kati tolina kyewankoledde nze emiliyoni abiri ge baagambye nga nze sibiriimu kubanga nze n'ebyennyumba byonna badde mbigamba baluganda banze bamikwano baluganda lwoggwe wennyini gwe wampise ng'oyagala kintu ekyo kihappeninga nze sinakyogera teera sinakino ekyonyinga kuba tolina muwendo gw'ogenda kumpa gwenkanankana Nisha ne laavu gye nnina eri omwana wange nga ye mulamu mu gwe nnina okimanyi kyendi ku mwana wange oyo ate gwe wasalawo okukozesa afuke omukazi omwana onere future simanyi mwana wange nti alizaala simanyi mwana wange agenda kubeera atya mu nsi ekikolimo kyewamutaddeko kinene kati tolina kyogenda kuŋŋamba nzi kyengenda kuwulira nga abooluganda bange be basazewo n'abooluganda lwo mwebyo ebintu ne meeting nabadde ŋŋanya gigenda okay anti nenkusaba kino wammanga mukwa anti wulirizaombaddeko abaama amasumani obadde tobakuziza nga bali mu nyumba omwo maama amasumani mu nyumba yo nga lwaki obadde nga tobegattako lwaki wegatte ku wange anti nenkugamba nokulwamatanzinga abaana bange shima ng'akulaba oyambuka waggulu weegatta ne muganda we nga balaba n'omwana wo hanati nga naye alaba gweomanyi ekifaananyi kyobadde oti olowooza obadde ogenda mu nzikiza nga bo tebakulaba anti kaakati mukwano nokwata omwana wange emimwa n'omutu gw'obulago n'omwekakatikako ku bakazi abali ku street imagine genda mu ddwaliro bakuggyeko DNA ensi yonna ekakase lwaki obistopinga siyina kyensitopinze lwagundi kigambye nti kistoping naye nkusabye ku lw'obulungi bw'embeera n'obulamu bwe mpitamu n'obulamu bwe tuwangaaliramu n'okutetenkanyakutabulira abo bahasani ababikusombera mu binywa byonna olabye obulabe obuli mu ebyo olabye obulabe obuli ku njaga obulabye olaba amaanyi g'enjaga geego anti waŋŋamba obwongo bwo n'omutwe gwo mugumu nnyo okitegeera era obeera sitede nnyo era nkuleka okole byebyo omuntu hajati abeera ne byayagala mu nsi obirabye ebikutuusa okwebaka ku mwana wo obirabye okimanyi nti wafuuka nsolo nze ebintu byavuddeko mu mutu kubanga ali tolina kyogenda kumpa kigenda kumponya kiwundu ku mutima ekyo kyokka nkikubulire akakayumba kogamba okuwa abaana baana bo emiliyoni abiri ge bataddewo mbu baguliremu Nisha naye poloti ye baganda bange be bagambye tekisoboka babuuze bannyoko banze nnaabasabye ku ssente kuba teri muwendo gw'ogenda kumpa gwekanankana Nisha wange tekiriiyo anti kyenkugambya kati nze tonnyumiza ebyo mbu simanyi tolina ssente nabizibu byo nabyo byo sirina kyenjagala kuddamu kuwulya kuba byonnyumiza teri kizibu kinene ky'olina kusinga ku kizibu kyange kyewantuusizzaako obulamu bwange okufa okuggwawo mu duniya muno ngenda kusigala nakyo n'omwana wange kati ebyo ebizibu byonyumya simanyi olina bizibu simanyi biki byona byona ensonga zo nazivuddemu nazirekedde ba mikwano gyange nabaaluganda lwo nabaaluganda bange eruzira gye mbadde nkutwala nga mmanyi nti omutima gwange gugenda kukkakana ng'oli ruzira baŋŋaanya okukutwalayo ekyo ne nkita ne mbagamba kati nkibalekedde mwagala ki kyemwagala kyembamukola kati ebi byonna bivuddemu nze kuba nze ewange nnabadde njagala kimu oyingire komera komera nga simanyi bwe nkulaba ng'oli bweru kyobadde otuusa nga ndi mu nnyumba gw'omanyi obujozi bwe bwankoze nga ndi mu nnyumba nondeka mu kisenge n'ogenda ku mwana wange ogutali mulundi gwe mwagutali wano n'olyokoŋŋamba nga bwozukuko ekiro toyagala kumpoganyiza bintu ompa respect ondeke nga nneebase kyova olaba ŋŋenda mpolampola ng'ogenda ku mwana wange kumwegattako ye respect gy'obadde ompa eyo
omanyi ozuukusa ogenze kusaala omanyi ogenze kukebera motoka ziri wabweru ng'ogenda kwegatta ku mwana wange nga ne mu kisenge mulimu omwana wo wa siniya fo omukulu ddala ngo muli muntu olaba amaanyi genjaga olaba amaanyi genjaga bweru osajjako ku luno wandiwoleredde n'ogakubiryagalalagala ne wenaani kimuiranga bwe kitagenda kudda n'otaasa kubaanabo ng'olina abato kiri amaanyi n'agamba nze nali simanyi nti hajja tyomanyi bbaawo nti munyi wanjaga okaye mutundwe abantu mugango we batuukidde okutegeera tukyalina kitiibwa ki okyalina kitiibwa ki gwagenda ku musaala ku muziki tuwali nti osaala lwaki enjaga ekuyamba ki sigaza miliyoni kumi ng'omanyi nti zizo zikutye ku puresi ekunywesa enjaga kyekikunywesa enjaga kwawona kwasembayo ku nsi ani mbulira nsonga kyekunywesa enjaga giŋŋambe naye ndi fasiti kwerabidde musajjawo ndi fasiti kwerabidde ali kati tolina kyoŋŋamba nze ensonga zo nazivuddemu nazirekedde baganda bo nabaganda bange na mikwano gyange nze sirina kyenjagala kuva gy'oli ebyo ebyokumpa akayumbako kawa abaana bo bwe wabiteesezzaako simanyi ne baloyabo ne basisabo sirina basaba kusaba kintu kyonna sente simanyi miliyoni abiri ze baasabye tebinkwatako bya baganda bange bo bagamba noono omwana gwobadde okuluusanya afune obwenkanya oleka otya abakazi b'olina nekiri kinamamondo kiwunya emabega ekikufumbira enjaga kirowooza kyafuna nnyo kiri ku mukuwa butwa embwa eyo gye nabadde njagala esooka emanyo emala okulaba ngaotikaddewaawe waka ng'oli luzira buli kimu kyonna kife kubanza wakiri ababone bwobwandekera nsobola obbalabirira nina wenzikyo ekikumi omwezi eyo embwa ekulungira obutwa ennaku ezi bwe talina bazadde nga gwe wafuukaluzadde waayo etunuulire ggwe omuntu mukiko teyandikugabe kino kibi kino kibi tokola kino enkutunuulire naawe byobadde oyagala nange enkole enkutunuulire otugwe mu bulago otugumbule kuba ekyo ekyokukwata omwana wange kibadde kiwedde obadde ozzaako okukwata jambi yakututema ago gemaanyi g'enjaga naye kyoba omanyi ago gemaanyi g'enjaga anti wuliriza mukwano odira ty omuganda talina abazaga kagamba nti kanzirukire wano nakufumbira ebyokunywa naawe n'ogamba nti omukazi oli yanfumbira olaba ngumidde ebbawaliro lyonna biki byonna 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 nobire n'omukazi owamagezi bwe gatyo nga bulikkena musoli tagendayo era naawe n'ogamba nti olina muntu ewaka abakazi fe tufuula abasajja bafe okubeera strong mu maka okubeera ki kye bali omukazi ng'alina obwo ng'ategeera yagaana bbaawe nti kino tokikola tekino tetukikola kino tukikyamu kino kiri bwe kiti gemaanyi g'omukazi ewaka naye oyinza otya okukubira omusajja w'enjaga mwaka ku mwaka oba mukazi ye singa weebakakoko ne ku bibye nakitegeera kati sebo weesortingi nze nawonye enjagayo mungu yakundaze okusiiba kwange kwe mbadde nsiiba wano mbadde nsiiba nga neegayirira mungu akuwonye enjaga kyekibadde kinziire enjala awo woba otegeerera we mbadde nkwagala kati kyenjagala era yongera nsiiba mwami wange afuuke ekintu ekirina omugaso ave ku biragalalagala nga mpulira nfa anti nina kizibu kyekyali kyali kinsiibizaako enjala nze mu duniya muno kati mukwano ekirala kyenjagala okusa kativa ku simu yange sirina kirala kyenjagala kuwulira kankusabe ekisembayo nga bw'osiibye n'onsabira ku mungu ajja ati ne bwe kinaaba tukimaliriza nze naabwe ne kiggwa mu mbeera